Abato mujja tuzanye ffenna ffe batuganoozanya n'abantu betamanyi yaggwolozale tuli bantu naffe tuli baana nga mmwe bweza mulina omusaayi gwa bulu oba gwa kiragala olyolebyeko n'omusaayi gwa bulu oba kiragala buli muntu abeera n'omusaayi gwa red ndowooza mukitegedde naffe tuli baana era twazaalibwa tuzanya namwe omupiira naye ate tetubanje mubiri mukitegedde tuzanya namwe omupiira naffe tuli baana nga mmwe ffe obalaba nga tunywa sigala bano olina obuwolaba nze abayigiriza anze nakopa ku maama wange na taata wange kuba banywa omwenge banywa sigala nange bwe nagezaako n'empulira nga biwoma jangu ogezeeko ffe baffe tebanywa sigala era naffe tetumunywa yitawo nja kukakuba kuba ku muganda wange wandisiise kuba nja kukuba oluyi jangu ogezeeko wano kwata mubadde twakalaba Mama Queen owaye taliyo Mama Queen wanje mama soko je baleko naye je baleko oli bulungi ndi bulungi kati nno mbadde amunda nga ndaba akazannyo nefuna ddiiro y'amangu mangu nga womayi naawe ebyabakazi bwe bibeera naye nsaba onsigalizeeko ku baana bange bambi abaana kale genda kubasigaza neyanziza nnyo Mama Queen neyanzeege mukwana naye tata Sharon wabazze essaawa zonna zaatuukirako omugamba nakavaawo kati ate omugamba nkomawo mangu oba maze essaawa 3 oba mazeyo mmeka omugamba nakavaawo nja kumugamba bambi tolunsulamu kitegedde ngenda kola nga bw'ogambye neyanziza mukwano Sharon po mujje ne Jeni oyo mujje musigaleko wane wa Mama Queen komewo mwese bulungi bye mami kale waliwo naibo uno ye asobera ayambala bubi yatenga wemula kukulwana yakatako kusoza ababasajja nababacanga abaana bo yakola bye bakopa bwebaja mu bafenga babatendeka Mama Dafini jangu mukwano mbadde nina kyeggamba sibeta nno nnyo jendi muli mutya waliwo obuzibu ebuzibu mbadde njagala obansigalizeko ninako wendaga naye ngenda kwanguwayo mangu leero nga nina wendaga Mama Dafini ababa ogenda balekeraana abaana bange bakulu basobola okubeerawo kati tewali mutawana mwenyingira musigale n'abaana oyo omwana wo omukulu okusinga abange osobola omulekawo n'omulagira byonna byoyagala n'alabirira abaana okusinga wo bateekawo Mama Dafini n'omwana omulaba alinganga omukulu naye mwana muto kati olindaba yakulanga nze oyinza okugamba ku mizigo nze mbasinga olwo naye nedda Mama Queen gyali Mama Sharon gyali osobola obalekera abaana bo Mama Dafini bw'obanga olina magezi olekeranga nju zino baana bo abakazi bano basiiba bayomba ye wali ow'omuno Mama Sharon oyo omukazi omulala ne bw'omuwa ssente z'abaana bo mbunna abagulira ebyokulya tabibagulira abwabigula abiwa bali ababe sirika toyogera ku mukazi oyo nange
ayinza n'okuba nga mwali n'ogenda nanjatikiramu muyingire bayingire batuule n'abange naye kankubuuza ababo tebalya abo abaana bange tebaboola mmere abange tebagenda kulya kati nedda tukole bwe tuti bagulira amatooke n'ennyama bw'oba olinayo ogenda kumanja 10 bagulire ne soda balya amatooke n'ennyama kano konna akasomero ku 10 yiiya embeera yiiya n'ababo mbagulidde langi ngenda kubanja 10 ngenda ddu kusasula nyanguwayo mangu Bitarasharo wanje kiki ekikweyanisa musana munnange just omukyala abadde ayinako walaze kale ekisuubizo ate takirese sebo mukazi wo naye bannaye ayenjeera bulala leka mmale nange owummulamu neko nekye Kasharo abakazi bamanyira anti ongambye mukazi wange ayenjeera bulala nentegedde ndi bwe biri newange naye n'omukazi kati yayise ku kumanyiira akwata mbwa mu kamwa oliko omukyala waka n'olowooza nti ogenda kudda omusange ye n'asituka busitusi n'atambula nga tageze takoze kijjadde ekigambo kyonna kyonna abakazi bamanyiira kati asibyewo atambula ate buli kazi omukazi kayina bw'oyagala okumanya emize gya mukazi wo labira ku baana kituufu kasi todda wakanula abaana enneeyisaabe ng'omanya nti omukazi gy'emize gye kituufu kakati bano abangoza bakyampulira n'akamu n'akatono mama queen gyebaleko nyabo bulungi nyabo osiibye otya nno nyabo kale nawe mugyebaleko oba ekisumuzo yakikulekedde Mama Sharon Mama Sharon abadde yakagenda naye abaana bandekedde wano po mujje tajja kumyewo wesemyewo yakagenda naye kati ndakayageze nakumacanga nakagaawo envuddeyo muli mutya muli bulungi abaana gyebaleko se kaali nnyawo naawe gyebaleko nyawo gyebaleko kale nyange naawe gyebale mukwano gwe wategedde ku mayitire ge mama Jessica yagenze dda sawa nga 2 emabega nalayika anaatera okukomawo kuba yaŋŋambye agenda kwanguwayo kale mpa ku kisumuluzo oba yakikulekedde ekisumuluzo yandekeddemu baana oba be bakirina simanyi kamba kuyitira kali abaana Jessica okirabi Jessica tata shara tata akomyewo ndooza mufulira nti abaana abalundisa n'abalala mwe mama mwe yabalekedde ekisumuluzo nani batula ina alinga ekime ebyo bikire mutadde ku kazende boy totimanyi tunakunaya mulembe kwa .com totimanyi owaayi teweesimba otyo ku kitaawo tuula ng'osiiga otya emimu nanti ndabira ku mami maama omeze toluma ekyo kyayogedde oba kyakoze kyekisinga anyonye ento eyigira ku nkulu omwana buli muze nnyina gwakola n'omwana gwajja okukola kyova olaba ngenda n'entululira omukazi ng'avuma omwana nti embwa eno kati jjukire yeebeera mbwa nto kati embwa enkulu eba gyeri ye yennyini ate embwa ezaala pusi era ezaala kati gwe obeera embwa mami simbwa sinagambako nti maama wombwa tuula eri tuula maama wekyo kyeyamugamba omwana oboggolera wa bwereere
Bijebaleko basebo. Kale sebo. Nawe jebaleko sebo. Gamuli bweru kiki? Tuota kukasana. Emirembe egiri wano ogimanyi. Tuota kukasana. Tunaka vitamini ketufuna. Naye baba. Mulabye n'abakazi. Mama Queen. Mama Queen. Kulikayo tata Queen. Kale olabye. Olabye. Naddira eddebe n'obulaasa atulangidde atujerese mbumulabye n'abakazi ye n'amuwumuka asiba n'enviiri kati wano tewali atamanyi nti yembeera gye tutambulirako. Tata Sharon watuuse dda. Nakomyewo dda. Kulikayo ssebo. Nvuddeyo. Jeebaleko naawe kulikayo. Nvuddeyo. Nvuddeyo. Kulikayo nvuddeyo my baby. Nsonyiwe nno munnange okukwokesa akasana. Kanzigulewo. Sibanga nkirese wa John. Okirese wa John? Ngamba oli ow'edduuka. Kirabika wengi. Nkirese. Kati kangende mbireete Tata Sharon ngenda komawo mangu. Naye nkubuulire tuli bubi. Kakati ddala ekisumuluzo akiwadde ow'edduuka abadde akimuwanga kino omumanyi nkugambe ki ne akazi bamanyiira abakazi bamanyiira kati ewa John anti kale n'owuuyo zireese kiki enjala ebaluma Tata Jessica kikutuziza mu kasana kano kiki kwekalirira lwaki eisumuluzo tiri wali bulijjo we tukiteeka wansi w'omuti mu jjinja naawe olimba nnyo genda onone ekisumuluzo naawe kulikayo nvuddeyo tekiddangamu naawe ngabe kiriiwo wano mugye neewuunya kibadde kimujjako ki okukwata ekisumuluzo naggula okusinga okusooka okukutambuza nodda kati kitegeeza ki kyakoze kati abaana abawa kifaananyi ki sajja munange mpulira obusungu omukazi muleke bweyingira sirika becce tunabira abantu bebavaako mbu abasajja bakomawo bakkusa kati lwaki nga toddanga okkusa wesirikire